Atamatunga jeno yoweri tipabura Museveni yesunga okuchala kwa mugwanga eri Amerika asobole okusinkana omukulembeze walio Joe Biden. Babeko ensonga zebatesa kona dala ezi kwa tegana kugwanga eri Congo oba stability oba obutebenkevu obwe gwanga eri Congo. Atamatu chadachi ba activists mugwanga eri Amerika batandise okwesunga nabo okusimbula chebaita okwekala kasa sinzigu ngaba wakanya atemwatu Amerika okubanga atemwatu eteseganya n'omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni kubigambibwa okubanga yomu kubasajja abacha sinze okutyobola edembe eliyomuntu wabulijjo obachiyite human rights violations. Abantu batandise okubanga atemwatu baplaninga okweyiwa ku street ba activists abenjawulo batekewo ensasage olwokukyala kw'omukulu tibwabura mugwanga eri Amerika. PROJOURN media tuba tuyingidewo okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu gwanga eria Uganda nga bulijjo nagamba osoka nga no liking a video ate mwa tuno commentinga endowooza yongo maze okujiwulira era nentumira ku bantu baffe ab'enjawulo abali e Jordan, e Qatar, abali mu Oman, abali wano e Dubai n'abali e Uganda ne tubagamba nti mwebale kubanga ate mwekumide ku PROJOURN media era nga jeno yoweri tibwabura Museveni gwe mukisa gwafunye okubanga yayitiddwa omukulembeze w'eggwanga eri Amerika Joe Biden okukyala yoko oluvannyuma lw'okumala emyaka egisoba mwetano na mwatu tachala kwa mugwanga lino eri Amerika. Atecha dachi olwagudde matuga ba activists batakiriza munkola za tibuhabura ate mwatu nebagamba musa agamwe tugenda okwekalakaasa mu kibuga wane mugwanga lya mweli eri Amerika era namwe munachiwulira era essaawa zino wenjogerera nga abantu batandise oteekateeka okwekalakaasa sinzigu nga balagira ddala nti tibuhabulwa mwatu alina okukangavulwa. Ebintu bino byatiisaako edda tibuhabulwa okusalayo olw'ensonga nti yalabira ddala nga security eyinza obutaba stable ku bulamu bwe n'aganira ddala ogendayo naye kati tetumanyi oba anaalumba n'oba taalumbe naye nga ne bali beteeseteese omuteekako ensasage. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga. Yeah.